Robert Kyagulanyi Ssentamu akwatidde ekibiina kye NUP bendera kampeyini z'ebitundu bya Bunyoro azitandikidde mu disitulikiti y'e Kakati. Olukungaana olusoosa lw'okubya e Kakati Muddo Grounds wakati mu nkuba ebadde etonya n'ebyokwerinda ebyamaanyi. Abantu abazze okumuwuliriza bagumidde ekire ky'enkuba mu kwogera kwategeeza nti amanyi bulungi ebitundu bya Bunyoro nikigaga nnyo era tekinabuweereza bulungi ng'enguudo, amasibiro, amalwaliro n'ebirala. Naye asibizza okukula ku nsonga zino nga yakwata entebe. Bwetubanga Bunyoro ngaga nnyo, lwaki amalwaliro ga Bunyoro tegali mu ddagala? Lwaki amasomero ga Bunyoro si ge masomero agasinga? Yamina okutereeza ensonga zaabwe zikwata kutaka ettaka ly'abantu bannayuganda bonna bagenze balibba manyi nti n'eri abanyolo balibbye. Ono erazzeemu okusibiza omusala omusava eri ebitongole ebikuuma ddembe. N'abagavumenti ze bwenaabe na pulezidenti tugenda kwongeza omusala gw'abapoliisi n'abamagye. Ananasaka yeesimbye ku ssentebeero ey'okutaano ng'ali ku kaadi y'NUP akala Kyagulanyi okutandikira ku nsonga z'ettaka n'emirimu gy'agamba tegitondebwa ku disitulikiti. Ekitunda mirimu omukagadi nakihinguraine. Bw'amaliriza okwogera ayolekedde liisi y'ekibaale ng'abadde ova mpita mu ttawuni y'ekagadi ekiwaliriza poliisi okukozesa ttiyaggaasi n'amasasi okugumbulula ade bamuwerekera. Mu kutuuka ekibaale asanze poliisi emusuulidde emisanvu. Beeyongeddeyo mu disitulikiti y'ekibaale kyokka mu lugendo basanze poliisi ezibye enguudo eno tebakkiriza mmotoka yonna kuyitawo nga kituuta akaseera era nga bawagizi ba Kyagulanyi bawansikiriza ebisongovu ne poliisi. Poliisi oluvannyuma eragidde Kyagulanyi kuyita mu kkubo eddala n'agaana ekibaliza okuba ttiyaggaasi okubagombolola. Abawagizi ba Kyagulanyi bavumidde ekya poliisi okulemesanga omuntu waabwe okutambula. Kyagulanyi alaze obeera ekirevu ku ngeri ab'okwerinda gye bakyagenda maaso n'okumulemesa okuba kampeyini ze bw'alemeseddwa agenze ehoyima era nga tasobodde kutuuka ku Boma Grounds okuba olukungaana olw'obudde okugenda awaliziddwa okuva mu mmotoka n'adduka olugendo lwa kilomita namba. Bwe biremye ne bamufulumya ekibuga eky'ehoyima era poliisi egenze kubba ttiyaggaasi okugumbulula abantu abaali bamuwerekera. Obudde bwongedde poliisi n'amagye basizeeko Double Dream Hotel Kyagulanyi w'abadde agenda okusula nga tebakkiriza ayingira n'afuluma. David Tamale ne Thomas Tumwebaze bakusakidde guli ino lwa Bukedde TV.